waliwo nabi. Nabi avude na labula President Museveni na mugamba nti waliwo ekijja mu maaso wabula kino kinza butakuleka mu bukulembeze bw'eggwanga. Ono nabi musajja mu Nigeria era ayitibwa Elijah Ayodele. Musajja ono ayitibwa Elijah Ayodele, musajja mu Nigeria prophet, yomukuba prophet abamanyi mu Africa, era chachi ye jatwala ayitibwa Inri Evangelical Spiritual Church. Inri Evangelical Spiritual Church ye chachi yomusajja ono, era agamba nti alabula President Museveni amanye nti yetereza kukijja mu maaso kinza obutamuleka mu bukulembeze bw'eggwanga. Agamba nti tugenda kufacinga challenges nyingi ng'eggwanga erya Uganda, abantu bagenda kufa. Era isonga lwa chafude na labula President Museveni afukamire ku mavivi asabe mukama Katonda asobole kubanga mutasa kwekyo ekijja mu maaso. Ngabo kimanye nti banabbi avayo nakubulira kukijja mu maaso, bo balengera wala baina amanyi agenja olo, era avayo nakugamba nti mu myaka ebiri ekijja mu maaso kino kigenda kubeera bwekiti ne bwekiti, oba kino kigenda kubeera bwekiti ne bwekiti. So avude na labula President Museveni agamba nti ebimu kubyalaba ebigenda kubeera mu ggwanga erya Uganda, agamba nti abasajja ba military bagenda kugezaako kulaba nti bawamba government ya President Museveni. Bagenda kufuna enteekateeka y'okulaba nti bamuwamba, bagenda kukola kye bayita military coup. Kyekimu kubyagezaako kumulabulako. Era n'ekirala agamba nti opposition egenda kweyongera amaanyi, era alaba abantu bagenda kufa bangi, abantu bagenda kufiirwa obulamu bangi ku nsonga ezeekuusa ku politics. Yememu ku bintu byavuddeyo ng'ageza kukulabula President Museveni, era agamba nti alaba abenganda za President Museveni nga bafa mu ngeri etategerekeka, era alaba n'emikwano gye egy'oku lusegere nga gifa. Byebyo byagezaako kulabulako President Museveni ebiyinza okubeerawoko mu maaso kweyo. So agamba nti omusajja ono alina okumanya nti yeetereza, era asabe afukamire ku mavivi embeera esobole okuba ng'ekyuka mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Oye Prophet Elijah Ayodele musajja mu Nigeria naye agezaako kulabula President Museveni we Uganda, agamba nti nze okubiikulirwa oba ebirooto byafuna ekijja mu maaso ebintu tebigenda kubeera birungi wano mu ggwanga erya Uganda, era agezaako kulabula President Museveni alabe engeri gye yeeterezaamu. Agamba nti abasajja bo bennyini bagenda kugezaako kuwamba gavumenti yo bakuje mu buyinza, era mwalaba gavumenti ezisinga guno mwaka si nyingi wano mu Africa, era twalabye military coup wali egini, era Kano Mamadi yasobodde kuwamba gavumenti, yasobodde kuwamba mukama we, era nekyali emali, era guno mwaka gwennyini era mwalaba ekyaliyo military coup, abasirikale bavayo ne bawamba president. So agamba nti kiyinza okubeera wano mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Oye Prophet Elijah Ayodele musajja mu Nigeria, era y'omu ku baprofets abamanyi wano mu Africa. Chachi ye eitibwa Inri Evangelical Spiritual Church, yemu ku churches ezamanyi wano mu Africa. Agamba nti President Museveni oyina okumanya nti weetereza naye ekijja mu maaso, ekijja challenges zemugenda okufacinga mwe bannayuganda, abantu bagenda kufa bangi. So yesonga lwaki avudde n'agamba nti President Museveni oyina okumanya nti weetereza. The buzz uji kwe tuli okulaba ntukutuusako ensonga ez'enjawulo, tubeerawo 24/7 nga tukuupdatinga ku nsonga nga bwe ziyimiridde. Yensonga lwaki nkugamba nti gwe atanaba kusubscribinga onyigende kwa deka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna wano ku Mukutu The Buzz UG.